Guys, we should pray for Oulanya's father, because before the burial, there was a meeting which was held in the State House. Himself, Nobert Mao, told Museveni that we must eliminate Oulanya's father before he exposes the state. Nchidamu abali ku video yamuchijukira bulungi nyo. Nobert Mao yali mu meeting ne Museveni ne mutabani wa Muhoozi Kainerugaba n'abagamba, we have to eliminate Jacob Oulanya's father before he exposes the state, before he exposes us. Yakimusiti mu meeting yalimo. Yensonga lwaki onabaddenga chief whip nga alina ebintu bingi nnyo byayisaawo. Mukitegeera bulungi kati ono musabire nnyo taata wa Jacob Oulanya kubanga state egenda mutekaka akazito, batukenomuga nti ajja amenyewo statement. Kino kiddiridde kitya? Kino kiddiridde nti ebintu bingi Museveni byakoze ebigenda omulemerera. Nakugamba nti watta Jacob Oulanya oyinza okubanga watta kiyenje. Katukundo gina funo buzibu. Ekiso kina da achili wechiti. Njagala buli muntu omukulu alikuno na abamanyi history. Mu African traditional society, omuntu wafa echoto tuchikuma makage woka. Watukumire echote wala, tuchikuma nga tugenze kubutaka je tugendo muzika. Those are the ancestral site nga agenda sula wo. Oroku manti yoseri murongo. Abasawe wa mugambi nti engeri Jacob Oulanya yabadde omusajja w'amaanyi ate nga tusuubira retaliation okuva mu traditional society yewaabwe, twetaaga n'okugenda ku parliament tukolerewo emikolo. Ono omukyala Sylvia Mukandoni n'ayogera ne Yoseri ne bateeka ebyoto biri ku parliament for the first time in history wa Uganda, nga ne Sir Edward Mutesa nanyinisi tebakumachoto ku parliament. What was the cause of echoto at the parliament? Bubabe bade bibiri kubanga babadde bayina okuteeka eddagala ku parliament n'okuma ebyoto okwata omuzimu gwa Jacob ogujja mu parliament oguzingako. Yensonga lwaki bakumye ebyoto? Not for fun. Mbajira n'olugero lunano babuli bulungi nnyo. Abasawo bana abataano nga ne Sylvia Mukandoni kwali be bagambye Yoseri tukume ebyoto ku parliament tusobole okuzingiza omuzimu gwa Jacob ne ku parliament tukole kitukujjewo. Njagala mumbule bukyanga Uganda efuna independence. Bantu wameka bafudde nga ne Sir Edward Mutesa yafa, bakumawe ekyoto. Because mwabamu temusobola kutegeera nsonga zino, tulina soka zibalambululira. Tekiba nga omuhistori wa Uganda okuma ekyoto ku parliament, kubanga bano bazze kuloga bulozi buli kimba kiroga bakiteeke wali. Ekyakumizza ekyoto ku parliament kwe kusooka nti Mukandoni yasooka n'aletawo byokoola. Ne babagaba kumewo n'ekyoto batekemu eddagala basobole okukwata omuzimu ogujja ku parliament. That was the reason as to why bateekawo okuma ebyeto ebyo. So tebyajja nti byalina okujja for fun kubanga tewali kubakumira kyoto ekyo. Ebyoto mwabira bulungi nnyo, buli omu abiraba. Alright, kati ngenze ku nsonga endala. Ensonga endala eri bw'eti. Ekyoto njimaze. Ensonga endala eri bw'eti. Museveni njagala obere ku video eno. Nze nazze kuswaza ate nkwambule. Walina abasawo batano nga Mukandoni Sylvia ita mama Fina wa mukaga. Mwalinako omuvubuka eyalinga abayamba. Omuvubuka ono unfortunately mwamufuula saddaaka gye mwayongereza ku bisolo biri. Mujjukire waliwo embuzi bbiri enzirugavu n'ente bbiri. Bwe mwajja ku mugenzi Jacob Oulanya enviiri, ebirevu, enjala, wepo n'ebimu ne mbiziikira mu bisolo ebyo. Olwokuba nti mwamanya omuvubuka ono akoze ebintu bino ng'aludde ku faamu ya Museveni, ajja kuva olunaku lumu ayogera ebintu bino, naye mwamutaddemu nga saddaaka ne mujongera ku kufa kwa Jacob Oulanya n'okumusibaga. Njera kutegeeza ensi ne famire y'omugenzi ono, bw'obanga olina omwana wo oba olina muganda gwe bayita Apuli Godfrey. Apuli Godfrey ye yaziikiddwa oba yakoleddwako nga ekintu ekisibaga omuzimu n'okumaliriza ebyokoola ebya Jacob Oulanya ku faamu ekisozi. Kitalo nnyo eky'okwongera muganda Fono Apuli Godfrey
abadde omukozi arudde nyo kusozi fan gobadde bayambisiza okole mikolo jino jibara wo olokuwa de Museveni abasoba mugambi olono yenyini aliwa badako tuyamba ko ne yenyini alino kuba ngarugendera mu